Bwetuwa gila ku Afrigo Band, abasi inga tujukira Moses Matovu yeka. Na ye omwana wensene ne Haman Sewanyana. Ebisele bisinga tumubusa amaso kuba tumulaba ku ngoma zokka mu bandi eno. Ne lwali londi na ye. Haman, sainso okulabagana. Naye sainso okusanga. Akasero okasanza otya. Kazibu nnyo kubanga sikola. Afrigo Band ojiyingira mwaka ki? Afrigo Band njiyingira mu 8. Kumwenda chinana. Au ine miaka angemeka au. Ha. Wanne miaka kubanga ngoba abiri. Around the way anga abiri oba 18. Utandika kuzanyisa bivuga ki? Kubanga ku miaka anga abiri abantu basinga tebana bakwasa munnyo bivuga bisinga. Utandika kuvuga kuzanyisa bivuga. Akati ebivuga byange bingi ko natandikira mu somero. Obaka ngambe ndi talented ndatandikira waka mchalo. Nali nava musomero nava centenaries ne nyingira mu international hotel. By then yali itiwa international hotel kati manyiddwa nga Sheraton. Kati nemberamu emyaka egisinga obungi. Nemberamu paka olutalo olwa 79. Kati olwa 79 bwelwa gwe bintu byonna byali looted nga tewali nnyo bivuga kakati ne bujjamu ate politics naye nga tetumutegera abamu kubanga ffe tuli badongo ate nga bana abamutegera bwe bakulabaga nti golabika oli wagundi kakati kyenava hoteri njivamu kagaba ngabo manyi groups zijja zichuka abasinga bagenze nnyo mu America anadala bava mu Afrigo Band bwe kiki ekya kumidde wano nandi wadde nasiga dewewe naye nagenda nga nembalira emyaka gye mazenga ndi mu music njisule emyaka nji abolishing ate kakati ngende ku mirimu emirala ebweru ngabo manyi emirimu mingi egiriyo nandaba emyaka gyange 10 gye mmaze giba gimpisa bubi. Biseera ebyo abadongo mwali babuvunaanyizibwa nnyo naye ennaku zino ofukisaba embeera nga ekyuse mugoloza ki? Embeera ekyuse olw'ensonga nti kati buli omu buli alina ssente musician. Kubanga bwakwata ssente n'agenda mu studio n'akusanga naga nti era mu rhythm ya gundi n'ateekamu ebigambo bye music aba awedde. Ne mumpromotinga nnyo nabeera ku ntiko. Ekitaaliwo luli ne ku Radio Uganda awo nga waliwo akabondo akatuula ne kawuliriza oluyimba lw'okompozize ne bagamba kino kibulamu bino ebigambo bibita tujja bisa ku radio kino tetujja kukola wetuti nga music bamala musengejja n'olyoka okola ki ne balyoka bamukuba ku radio ya Uganda ensi now kasita kano kabeerawo mwana mpisizamu oluyimbala nze kyannema okuva lwe nazaalibwa sigulirira nnyimba zange zikuba ku radio oba ku tivi ate mu gurupu zonna kuba nina gurupu eya percussion discussion Africa tekikola n'Afrigo Band nayo tekikola ntikwata sente onkubire nnyimba zaffe tukola bukozi music bwe bamusiima ne bamukwaki ne bamupulayingira abantu n'abantu ne bamwagala kyekitukumye okubeera kiki ekyabaleetera okuva mu kiwayi kya Afrigo Band ate okwekola mu Big Five? Ya kati Sango yakola Big Five naye nga oluvannyuma lw'okuva mu Afrigo si mu mwoyo mubi yasalawo aveemu akole emirimu gye owulidde kakati nze kyendowooza nti omuntu omu bw'aba avudde mu gurupu ebatemenyese nti enjawukana tebanjawukana y'amaanyi naye mwe muba musiganga muli faamu omuntu omu bw'avaamu kiba tekinnanyo problem so tekyabakosa nnyo Tony Ssengo okuva munaagenda mukunji tekitukosa era tulinga ba mupiira oyinza okuluma omuntu nti abadde asamba bulungi Ronaldo yava mu Maniu n'agenda eyo Madrid wa kakati yakomyewo it's the same thing nange nyinza okuva mu Afrigo neŋŋenda oba ngenzeewa oba bampulidde nkubira mu gundi naye ate olw'okuba navaamu siyombye na bandi era osanga nga nyinza n'ogamwami matovu nti owaali kangende egindi eno ndali mba nsobola okudda
wagena nutandikawo nawe ekibiina ekikyo ekya percussion discussion Africa. Africa. Yes. Ateka kigwekye kya kusikiriza nawe yali mbeera ye munge yatone sengo ntina no. Ndikawo kantu ko kabali. Kwegamba nze kungoma yange jenkuba. Abantu banta wanyanga nye bweru. Bambuzo bandi mu Congo. Ngeje nkuba mu Congas. Oba Tumbas. Yes. Gabaloza ndi mu Zaire. Ndi mu Congo. Naye mbaganze ndi mu ki? Mu Uganda. Ndi mu na Uganda. Ndi mu Uganda. Kakati naye nga tugenda mu festivals. No groups we zikola biki biki. Kakati nga mpulira South African music. Nga tebagaye nti kyambadde yamuyimba. Naye wawulira instruments. Ngomanya nti yo beat ya South Africa. Yes, ya West Africa. Erojulira buwulizi nomanya nti abo ba West Africans. Nga tobuuza ni yayimba luyimba. Naye ngeje bakubamu. N'okuyimbamu kwabo. Wawulira nti abo ba West Africa. Kati nange yagala nnyo kikola. Nembuza abamu ku mikwano gyange ba Baba Mal, Salif Keita, betwasingana nga Yosondu n'omuganda nti naye banne mwe mupa mutya muziki wamwe naga nti omanyi ffe we bring music from grassroots tukozese twakozesanga ebyuma byaffe eby'ekinnansi ne tugenda nti developinga bwetyo ne tuba ku kyetuliko. Era mu butuufu nga ne mu bandi zaabwe era olabamu some traditional instruments zaabwe. Kati nange nenga nti naye kansuse nkoleyo music ow'ekika ekirala owange. Kubanga ate owa Africa ali different ku wange ku kwezo zinakawunde ze wawulira ali different. Nga nze nkozesa byuma bya kinnansi bya wano ne nfyuzingamu western ne nfunamu ekintu. So percussion mwasobola okuddamu ne mukwatagana ne mwami Matovu ono ne mukolagana bulungi era ne mudamu ne mukuba ebyammwe nga ate bwe muddayiri mu percussion. Era ffe tetwawukanako na Frigo Band. Percussion teyawukana. Nakola music nga wanjawulo nnyo ne Frigo Band. Okay. Ate nababuulira. Ngenda kukola bweni ne bweni ne bweni ne bweni. Namugamba era naye nakimanya. Era that's why twasigalanga. Bwe nfuna emikolo ngenda n'enkola na Frigo n'egenda n'ekola bwe tuba nze sirina nga tubeeramu ffenna era bwe nkola ivenna byagabana kati nze ku independence ya 50 years nagenda Japan ate Frigo yakolera Sweden ositegeera n'olwokuba nze nafuna chance nga percussion egenda Japan. Nengawa mkama ene mga nti wae mfunyo akalima ate mfuna kuka kasente akati nze kanju zene no sija kusuwa. Naga nti wali mtawana gendo kakole ate tuja kusinga tugende maso. Kwa gani kola gane jenandisa wia wantu wakola gane. Umutu wakole chiche tebubwa bulavi. No nyiga ulo kwa gundi akoze chiche wachiche lacho vula wa matutumu wa gala nye. Mulamu na malampiteri nyeri, amulamu we mulamu, mulamu wange. Mulamu na malampiteri nyeri, amulamu.